Ndi wano n'omusajja omuzira musu. Musajja wa musu. Nkalubo Dalausi. Era nga mulasange ye kayingo kubanga tutambula naye mu misomo gyonna ku TikTok, Facebook, YouTube agoberera nnyo ate olulimi lwe alwagala bisoko nga bya ngoma, alumatira bisoko nga bya ngoma. So twagala okwebaza mukulu Dalausi muzukulu wa Muyingo Esama. Ebiseera bisinga bwe nsanga omuntu nga ayagala nnyo olulimi ate n'agula n'ebitabo by'olulimi Oluganda ebyafaayo by'ekikambi jjayo wano wenjogere ebyafaayo by'omusu abali eyo mwena mu bitegeere kubanga akabiro kamwe akayozi kakati nno ab'omusu mu Buganda bajjamu ku mulembe gwa Kabaka yali Ndawula wa 19 mu Luseru tulimu olwa Kintu Ndawula oyo amasiro ge gali mu Saba naye abajja bali baana ba bukulu era kwaliko Nkalubo kwaliko Muyingo ne mwanyinaabwe Nasejje muganda waabwe ayitibwa Kimuli bamuleka Koome bo ne bajja era bagobera Buvumbo omwalo baguyita Buvumbo mwe batuukira omwalo ogwo gwe gwa Kikomeko ow'Enjovu kumpi n'Eluubwawo era yabawa omutala Sama babeerenga omwo kati gye basinziira Nkalubo n'avaayo najja asenga Kabaka ayitibwa Ndawula Nkalubo oyo kati ekibuzo ky'Enkalubo najja atya okubeera atenga kubanga omukulu w'ekika tumanyi nti ye Muyingo ate tulaba Nkalubo ye yasookawo nga bw'omanyi abantu bedda bazalanga abaana bangi naye ebiseera bisinga oyo eyatwalanga ekifundikwa oba eyasika eyafuka ng'owakasoto bola Muyingo yali omusikera yatwala ekifundikwa ekyaba omusu era yasigala Sama ate Nkalubo yavaayo okugambya ebyo bwe yavaayo najja asengira ddala Kabaka Ndawula n'amwagala nnyo Kabaka Ndawula yali muyizi nnyo Nkalubo naye n'abyenyigiramu ng'amuwerekera mu kuyigga Nkalubo n'ayiya n'amagezi amalala gaagano yagamba Kabaka nti Kabaka gwe tosaana kugendanga mu nsiko nga ffe abakopi tujja kuyiyiza nga tukusimira akannya ogende ng'omwe amakulu agabikibweko okuva olwo Kabaka Ndawula n'amwagala nnyo n'amuwanira ekifumu Nkalubo n'akituuma erinnya Kayiikuuzi weewaava ab'omusu okubanga be balabirira ebinnya bya Kabaka awamu n'ebiyigo era ne babayita bannamusu. Ekibuuzo wekijjira okuviira ddala eri ku bassekabaka abaasooka okutuuka ku Ssekabaka ono Ndawula tekyaliwo era aga amagezi ab'omusu be baagayiya enkola eyo abantu bagendanga mu bibira mu nsiko naye Nkalubo ye yayiya amagezi ago era kyova olaba baawangula obwami obwa Namusu. Namusu yavunaanyizibwa ku kabuyonjo y'abeene n'ebiyigo byonna emanju era obuyonjo bo babukuuma kyova olaba tubayita bannamusu be bayita bannamusu beeba omusu bokka kabuyonjo ya Kabaka tugiyita kalyakokka era agisima ye Nkalubo ow'omusu ekifumu kyagisimbisa bakiyita Kayiikuuzi newankubadde ab'embogo be baweesa ekifumu ekyo omusajja bamuyita Kyoto oyo wa mbogo baba bakojja abo kati abo bakojja abo ab'embogo bazukulu ba Kayira Gaajule mu Gulusingo be baweesa ekifumu ekyo kiyitibwa Kayiikuuzi era akiweesa abeera Buyinja mu Ssingo musaza lya Kabaka ery'Essingo. Ab'omusu batiikirira nnyo olwa Nkalubo oyo kubanga alina ekirala kye yakole mu byafaayo. Nkalubo Kabaka Ndawula yakwatibwa obusungu era agenda okutta omukyala bamuyita Nakidde Luyiga Wango kati ng'ate ali lubuto kale Kabaka tabeera lubuto abeera ttu ng'ali ttu lya mugema naye Nkalubo n'amugamba tamu omukyala owange n'awaayo omukyala w'Enkalubo ne bamutta n'atwala omuzaana ne batamutta kale ekyo kyayamba Kabaka Mawanda okuzaalibwa era Kabaka Mawanda bwe yakula ne bamunyumiza nti Nkalubo ow'omusu oyo yayamba maama we yali agenda kutta Kabaka yali agenda kumutta naye nga nekyali kimussa nno okimanyi kuwanda malusu era Kabaka Mawanda ekyamutuumisa Mawanda nnyina Nakidde Luyiga yali awandawanda n'amalusu baba bali ku lujjuliro batudde Kabaka ali mu bibbo Kabaka tali abeera mu bibbo Kabaka ali mu bibbo nga Nakidde awanda Kabaka n'akwatibwa obusungu n'agamba omukyala oyo mumutte Ndawula gundi Nkalubo n'atangira embeera eyo n'awaayo omukyala we era naye yali lubuto ne bamutta naye kyewuunyisa Kabaka Mawanda lumu yali atudde mu lukiiko n'agamba naye abaana bange muno nga siraba mwanfaano nani anaasikira obwakabaka omwana Mawanda akuze era Nkalubo n'amuyita n'agamba Ssaabasajja olowooza nno omuzaana gwe wali ogenda okutta namutta natamu wange
nattamu wange yali olubuto oluwo saamutta yazaala n'omwana ataakufaanana bagenda okweta Mawanda nga Mawanda yamalayo amufaanana okukamala era Mawanda bw'atyo n'awona n'abeerawo mu Bwakabaka. Awo ekitiibwa ne kyeyongera mu b'omusu olwo ekyo tekyali kitono kyali kya buzira nnyo omuntu ku mulembe guno si kyangu oli okuwaayo mukyala we oba nattamu owuwe kati Kabaka yakyewuunya nnyo yali yabuzira nnyo nolwekyo ab'omusu tubatya tubawo ekitiibwa kyamaanyi wano mu Buganda bwesisinkana ow'omusu muvunnamira nze ndi saava naye kyemwayamba eri Namulondo ekyo tekirisangika oba tekisangika tekibalwa kibalwa naye tekisangika kale Nkalubo bwatyo n'abeera omuzira ennyo kuba yataasa obulamu bwa Nakidde Luyiga n'Omulangira Mawanda era Mawanda bwe yakula Nkalubo yamuwa n'obwa Ssekiboobo ng'abugobyemu Mbaziiro w'ennyonyi yagobamu Mbaziiro w'ennyonyi obwami n'abuwa Ssekiboobo obwa Ssekiboobo n'abuwani Nkalubo ow'omusu n'abulya Nkalubo n'afuka era yamuwa ne okukulira eggombolola y'Entebbe edda baabuyitanga obwami obwa Ssebuggwawo era bw'ogenda mu Ntebbe omwo ab'omusu bajjuddemu bangi kankomeko okuba ebyafaayo by'omusu sijja kubimalayo naye sijja kwerabira nti nno Katikkiro eyagunjawo engoma y'Obwakatikkiro Mukasa yali wammwe yali ava wali eri musiga lya Ssebuggwawo ewa Entebbe awo era n'ali Obwakatikkiro yayiye engoma egamba nti si lukoma ndulombojja olw'ebusongola kubanga Kabaka Muteesa bwe yagaba olutabaalo ntegeeza Muteesa asooka Abaganda baafiira nnyo ebusongola era bangi banywa amazzi ne gabaleetera okwekuba mu lubuto ne baddukana ne bafa kati ennyanja eyavangamu amazzi ago ne bagituuma Nnyabaganda kuba mwafiiramu Abaganda bangi naye ng'olutabaalo lw'ebusongola Abaganda na kati luli bava ku mitino balumanyi kubanga lwatta Abaganda bangi naye Nkalubo w'omusu ye Katikkiro eyagunjaawo engoma y'Obwakatikkiro eyo si lukoma ndulombojja olw'ebusongola ne gye buli eno weeri engoma y'Obwakatikkiro enkulu. Nkalubo yalamula ku mulembe Omuteesa ogwasooka ne ku mulembe Omwanga ogwokubiri ssebo ab'omusu muli b'amaanyi kivu kijja okuluma okuluma n'okutwalana amannya g'omusu g'onoogabawa Mutuma Essebo Nabankema wabadde Lulyolyo kituufu Nennasejje ndowooza kituufu waliyo Toomusange Mulumba Najjinda tuyinza obutalyogerako eryo kkulu nnyo bakodomi b'embuga bannange ebyafaayo bino nno tubikoze olwaliro tusinzidde wano Lugoba Kawempe nga tumanyi nti bigenda kusaasaanira ensi yonna. Weerezako ow'omusu weerezaako n'ow'embogo tumukoonyeeko Wakayozi kubanga kabbiro k'abannaffe bano ab'omusu mwenna bannange tuze Buganda ku Ttiko nga tumanyi ebitukwatako butereevu. Nolwekyo mukulu Dalawusi nkwebaza nnyo. Mukulu ono yeegulidde ekitabo ky'olulimi Oluganda kiyitibwa Olulasange era ndowooza mulaba enkuluze emulimu ttaano 10 likwata mpaawo. Temwerabira bannakitambiro tulina okutambuza olulimi obutakoowa. Ate mwe kyolina olugero lwe mu buzibu empawando ziriibwa kwa njala kituufu ate n'alekerera amalirege afa njala onyumirwa nnyo Olulasange kasita olufunye ogenda kuzigwako zonna kubanga munnange katuberekereze byobwerere bizirwa balunyiisi nti yava ku ntungu awangali magulu nnyondo.